أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sura eno ng'eneetera okuggwako Surat Safat, tuzze tulaba nga Allah atubuulira ebyafaayo bya bannabbi salawatullahi wasalaamuhu alaihim, ng'omulamu ogulimu okugumya nabbi sallallahu alaihi wasallam abeere mugumu, si asoose okulimbisibwa ate talulunkana okufuna ennamba ennene. Bannabbi abaakulembera bazze basanga ebizibu, naye asaanidde anywere kyetuyita tasliya, nti bw'anajjukira n'alaba ebyafaayo bya banne ajja kunywera. Tuli ku nabbi Yunusu alaihi salaam, nga Allah amukakasa nti naye yali nabbi we, naye yabomba n'adduka n'ava ku mulimu ogwali gumukwasiddwa ogw'okutuusa obubaka eri abantu b'ekitundu ky'e Nainawa ekiri mu Iraq. Naye era oluvannyuma ng'amaze okuva mu kyennyanja yaddayo eri abantu be. Tewaliiwo mu byafaayo bya Busiraamu umma yasiramuka yonna nga umma y'abantu ba Yunusu alaihi salaam. Yunusu bwe yakomawo ng'amaze okumiribwa ekyennyanja n'adda ku mulimu gwa da'wa, abantu be bonna baasiramuka, abaali basoba 10,000. Ye umma gye tulina mu byafaayo eyasiramuka bikamiliha yonna. Naye Yunusu bwe yali mu lubuto lw'ekyennyanja, twalabye nti Allah yatugamba nti singa teyali mu batendereza ennyo, nga yatenderezanga Allah nga tannamiribwa kyennyanja nga muwulize, so nga ate ne bwe yamirimwa ekyennyanja yasigala ng'atendereza ne dhikiri gye twalabye, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Aga nti singa zikiri eyo teyagyenywezaako nnyo, yali maze mu lubuto lw'ekyennyanja emyaka paka yaumul qiyama. Ekyennyanja ekyo kyali mufuukidde nga ye Kabuli, ni Allah yatuusa ekiseera ne kimusesema ku lukalu. Ne kitulaga nti hadisi egamba nti ta'arrafu ila Allahi fi rraha, ta'arraf noonya okuganja omanyibwe ila Allahi wa Allah fi rraha, ng'okyali mu biseera eby'eddembe, ya'rifuka fi shidda, bw'onootuuka mu buzibu era ajja kusigala ng'akujjukira. Naye wano ewaffe omuntu yeekolera bibye, bw'atuuka mu kiseera ekyakazigizigi n'ayita baseeka. Naye bw'aba tannaba kutuuka mu mbeera emunyiga, tafaayo ku kuteeka mu nkola amateeka ga Allah. Naye Allah agamba nti gwe ntegeera mu biseera eby'eddembe, bw'onootuuka mu biseera eby'obuzibu n'okuba enduulu nja kujja nkudduukirire. Ojja kuntegeera nti munno mu kabi ye munno ddala. Ye Yunusu yava mu kumiribwa ekyennyanja. Lwaki? Olw'okubeera nti mu biseera eby'eddembe yali yaganja, n'abonerezebwa ebbanga lye yamalamu olw'okubomba ku mulimu n'adduka. Nga tulimu ekyokuyiga naffe bwe twalibadde tukola. Mu biseera byaffe eby'eddembe tweyanjula eri Mukama waffe atutegeere, tufuuke mukwano gwe. Yagamba nti omuntu afuuka mukwano gwange singa ayitiriza okukola ibaada. Mu hadisi gye twalaba, man adali waliya. Sijja gigendamu tugimanyi bulungi, tugende mu maaso. Oba oli awo twali mazeko essula eno.
wa inna yunusa mazima nabbi yunus alayhi salam ibn matta yunus mutabani wa matta oluusi mu bitabo bya tafasiri bamuyita zannun nyini kya nnyanja kitegeeza nti yayatiikirya n'abatizibwako eyamiribwa ekyennyanja lamina almursalin y'omu ku batume baffe yunusu alayhi salaamu allah amukakasa nti mu batume be tulina mulimu ayitibwa yunusu nga tosobola kuba mukkiriza okujjako min arkaani imaani ng'okkiriza nti ne yunusu y'omu ku batume ba allah kubanga tugamba nti amana arrasul bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuuna kullu okutuusa lwe tugenda ku aya neegamba la nufarriqu baina ahadin min rusul abatume bangi naye abatume abayogerwako 25 mu qur'ani oteekwa okubakkiriza yunusu mujjukire ekiseera abaqa lwe yabomba okubomba kitegerekeka yadduka ku mulimu ila alfulki n'agenda awaali eryato almashhun eryali likubyeko bugule nga lijjudde ebyamaguzi yasanga eryato nga lijjudde nga bw'onoosanga kamunye ejjudde abantu ne basalawo ne bagamba nti muzeeki tujja kumuleka tumuteeke ekkameeme yunusu yabomba ku mulimu ogwa da'wa n'adduka n'agenda alinnye eryato asegulira abantu bwe batuuka eyo mu maaso ng'eryato liwagamidde excess ekkubo lyokka ery'okugenda mu maaso kutoola ku byamaguzi kubiyiwa muki mu nnyanja fasahama ne bakuba akalulu bayingira mu kalulu kubanga ssebo wateekwa okubaawo okukkaanya gwogo tebatuteekayo nti sinze gwe nti sinze ani tukube kalulu akalulu gwe kanaagwako alhamdulillah allah gwanaaba alonze bayingira mu kalulu fakana min almudhadin byagenda okuwunzika akalulu kagenda okuwunzika nga y'omu kubakoze eki abawanguddwa akalulu kamukoze eki kamulonze muzeeyi akalulu kalonze ggwe mu kitiibwa kye akalulu ggwe kakakoze eki kakutte ggwe musajja wattu teyina kyakkola ekisaliddwawo mu kalulu yalina okkikkiriza olw'obulamu bw'abasigadde yakkirira mu nnyanja faltakamahu lhuutu ekyennyanja nekimukola ki nekimumira ekyennyanja bwe kyamumira wahuwa mulimun naye ng'aliko okunenyezebwa ani yali amunenya allah kiri kyajjanga punishment agenda kukibeeramu nga mulamu simufu nze mwali mulebe ku byennyanja ebinene abantu bwe basoma ekyennyanja mwe abamanyi wamala mulabanga egena mamba naye eriyo ebyennyanja bw'oba watuula otunudde ku tv n'olaba ekyennyanja nga tusobola okukituulamu ffe abatudde wano nga tulinga abali mu kamunye yamiribwa ekyennyanja naye ng'aliko okunenyezebwa lwaki adduse ku mulimu nga ggwe allah bwe yasalawo obeere omuwalimu obeere esseeka ogenza okulaba nga ebintu ebifuna n'obiddukamu n'ogenda osuubule n'otuuka eyo ate ne bibeera waasi nnyo ng'oliko odduse omulimu gwe baakukwasa n'oyingirira omulimu ogutali gugwo n'onenyezebwa kakyadduse obuwalimu n'agenda mu mulimu ogutali gugwe ng'osuubira allah ayinza munenya atya
akugozoobanya to the extent otuuka okuddayo ku origino gwe baakutonda kukola ekyo. Tukirabe abawalimu bangi badduse mu buwalimu ne bagenda bakola ne bigaana. At the end of the day ne bakomawo ku mulimu nga gwa bulumi naye batambula. Bw'otuuka gy'otuuse ng'ogankasa zino bazimpadde kangule kamunye je eyo tetuuka zigoti mwalimu abaddeyo akagula kamunye ye kalita egiyingidde. Mwalimu ofuuse ekizibu eri abaabadde mu kalita. Kati olabanga omuwalimu ng'adduse mu saaviisi n'ajja ku mulimu gwo mugaye kunddayo ogeyo tuletera obuzibu gwe baakulonda kukola poliisi ogwayo noso si kulwanga ekyennyanja otumiza engege. Gwe tolinda kyannyanja kya Yunusu. Allah alina ebyennyanja bingi mwayinza okukuteeka naye bw'owuliranga nga kikumize eddagala gye liri. Ddagala ki? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu wallahi kuntu min adh-dhalimin. Neryaz'amaanyi z'okudduka ku saaviisi ninjja mu saaviisi etali yange bw'onzija wano nzirayo. Kati bwe mulabanga omuwalimu nga gye mukubira amataffaali nga mugaase butuyambe ejjamaa totuleetera buzibu ogenda otwonoonera ebintu byonna. Sheikh Qasim nkimanyi toyagala buwalimu bukola lwa butaagaala naye gwe mulimu gwe baakolerera gwe Yunusu gwe gudduka omulaba ebyennyanja kibinakukola. Falawula annahu kaana min almusabbihin, singa omusajja oyo teyali mu basajja banyiikivu mu kutendereza mu kunyiikirira ekigambo subhana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yemenya n'ategeera n'akkiriza nti nze musobya, ayi Allah ndi musobya, yakitegeera. Bo bano bwe yava mu lyato n'akkirira wansi mu kyennyanja bo baagamba muzeeyi afudde. Ebyekyennyanja tebaabimanya. Eyo sitoole yatandika ey'ekyennyanja ne Yunusu ng'eri wakati we ne Allah ne akyannyanja. Bo bano ne basigala nga bagenda mu lugendo. Naye embuuza bagenda boogera batya? Nti olabye abasajja abakulu bwe balina amazambi nti ayita tuse muzeeyi adda atuttira wano mu mazzi. Seruganda gy'ava muganda naggambye abasajja bakulu baba n'ebizibu byabwe bwotyo bwotera okugenda nga ogenda owammanta abantu okutuleetera ebizibu. Esi emboozi yagendera ku lyato paka gye baakoma. Buli omu bwe yatuuka eka gye yatuuka. Ddala mu butuufu eryato nga lyali liganye okumuvinga embeera eyonoonese. Abasajja ne bakkaanya Allah baleetera ekirowoozo tukube kalulu kirogeza nti sisitimu y'okutambulira ku mazzi bwe yali efaanana. Eitha kukendeeza byamaguzi oba omu ku basaabaze. Naye tunuulira olabe nti Yunusu, ekibuzo kiri nti Yunusu bwe yagwayo embeera yadda mu nteeko. Embeera bwe bayadda mu nteeko abantu bagenda boogera batya basigadde ku lyato ng'abuliddeyo. Tebamwogerako kirungi n'eki. Ne Allah akutegeezezza nti yaliko eddoboozi erimunenya. Kakati oba Allah yali amunenya ate butya abantu. Allah agamba nti singa tiyali mu basajja abatendereza ennyo yali amanyiddwa n'okutendereza nga tannabaggwa ku bizibu so nga ate n'okugwa ku bizibu wakati mu bizibu tekyamuggyako kutendereza. Lalabitha fi batnihi yali mazimu mu lubuto lw'ekyennyanja obuwangaazi bwe bwonna ila yaumi yub'athun okutuuka ku lunaku ebitondero bigenda okukola ki? Okuzuukizibwa. Eitha yali badde mu lubuto lw'ekyennyanja nga mufu oba nga mulamu ng'ekyennyanja kifuuse nga kabuliye, which means nti ki ekyennyanja kyali sigadde nga kiramu paka yawumu kachansi kakiyitako. Yali advantage ery'engege eyo yonga ejja kubeerawo ku mirembe terumwa na njala munda mulimu honalebo. Allah akisobola oba nedda talina kimulembera. Olaba ayogera ne muliro n'omuliro ne guwulira natta ensolo
emyaka 10 neggwako ennyama n'agisitula n'agizzaawo obuugi nga tebunnafa yadde akatogo nga kalamu myaka 10 asobola innahu ala kulli shay'in qadir fanabaznaahu twamukanyuga nabaza kitegeezo kukanyuga amakulu kyamuwanda ne kimukanyuga bil arai ku lubalama awaali ekyererezi ku mwalo wahuwa saqimun naye nga omubiri gwe mukosefu yali mukosefu muki obukosefu bwava kuki ndowooza naye wali oyambadde ku stokisi nga mbisi n'oziteeka mu ngatto olugendo nga luwanvu ogenda okugyamu ebigere byo biba bifaanana bitya ng'ebiriko obuugi nga bifumbe biduze kati obusajja wahuwa saqimun omubiri gwali teguli nnomo ng'ali mu mbeera eyo ey'ekigere ky'olabye ebbanga lyamaze muli ng'embeera gy'alimu si ey'obulamu obwaffe obwa bulijjo ng'omubiri gwe guli mu mbeera eyo gy'otegedde Allah n'amuwa obujjanjabi abo abasawo abasoma obusawo rukuya eddagala erijjanjaba olususu liiryo lijja wambatna alaihi ne tumumerezaawo shajaratan min yaqtin omuti gw'ekiryo abantu abasinga obungi mu Buganda tebaagala nsujju naye uno Allah agamba nti ensujju erimu eddagala yasobola okukomyawo embeera y'olususu omubiri ogwali guweddemu amaanyi ekyo tobaako kubuuza nti eryo ddagala ensujju omaze okugifuna ng'ogifunira ku ssaabasawo Allah ateeberezebwe omusajja abuuza omuti gwamera gwambuka oba gukola ki ekifaananyi kyalina eky'omuti munda mulimu omuti ffene miyembe naye ekintu kyonna kati nga bino ebirandira wansi obiraba kisobola n'okulandira ku muti kaakati osobola okigereeseza ku kintu kwe kirandira oba okubeera nti kirandira ki ku ttaka oba okutegera ekigambo muti singa oli agamba mpaawo omuti gw'ennoni Sseruganda aleeta kyoyo omuti gwa sigala omuti gwa sabbuuni emiti mingi context ekulaga nti bwe mubeera singa omwana agamba nti omwana asaze ebyayi olowooza Sseruganda tagenda kusibisa byayi nku singa ddala babadde omutumya ebyayi mu lusuku n'omugamba tugende nti omwana ebyayi amaze bisala bibeera byayi seeka simulenya obwongo bulina kye bayita first hand information obubaka obusooka okutuuka mu bwongo kasodde bamugamba twala essimu ku muliro bagisanga ku sigiri naye ddala kasodde yali ategedde bulu ategeera entegeera ya speed nga teri mu kulowooza tabuuza na muliro gye guli tabuuza kika kya muliro ekyakwala kwa simu ate ekinyooka nti ogambye otya kati abantu bannannyini lulimi basanyira mu lulimi lwabwe ne beeyagaliramu ebigambo balina engeri gye bagenda babizannyazannya tegerekese bulungi nabalaga nti omusajja bamusomesa ne bagaa nabbi yaleera omwana n'amukunkumulira yategeeramu nti olowooza bamusanga akunkumulira abaana be nti kindi sunna towulidde nga batusomesa naye nabbi teyamanya ani akunkumulidde ani nabbi yaleera omwana n'amukunkumulira kakati bwe yamukunkumulira omusulo ogwo gunaabwa gutya ogwa nabbi ogwo ogw'omwana naye ate bwali wategera ogwa nabbi ogwo naazokya ku mwana aba musobya kati waliwo amakulu ng'obwongo bw'omuntu obuba budduka mangu asobola okufuna ekituufu mu bukyamu wambatna alaihi shajaratan min yaqtin bamumereza ki bannange ensujju emugiraba katonda bw'agimeza mu myezi mitono nateekako ebintu bingi ate byonna nga birungi noza mubiraba naye olwokuba wano mu Uganda tulina emmere nnyingi emmere emu tugiboola
osanga kitayagala muwogo nga tamuwanga amalira muwogo emmere enkulu osanga kitayagala kawunga nga taba amawanga amalala akawunga emmere enkulu wane waffe baagala emmere soft tooke kubinyeebwa endala tonyumya era bwe tusoma wano nti mujja n'eriyo emmere omuganda kyasooka okutegeera muwumbo luvuutu era ebyomuceere bijja luvannyuma nesirowooza nti n'omunankole oba omutoolo ategeeramu luvuutu ye ategeera ki akalo akawedde emirimu akalaba n'akabbo n'abalala akati yakozesa eddagala eryo abamanyi amalagala awo sayansi w'eddagala bayinza abasoma ebyemiti n'amalagala bayinza okukubuulira eddagala eriri omwo wa arsalnaahu ng'amaze okuteerera twaddamu ne tumutuma buto allah addayo ku mulimu yasooka n'atumibwa omulimu ne gumulema n'adduka ne tumubolereza ne tumujjanjaba ne tumugaa teddayo naye kyekimu obuwalimu obusomye baluwa bagikuwadde essana byogimaze otandise emirimu ogidduseemu ogenze ebigalangatanye bakukomezaawo komawo tuli ffenna sibagaye nti abawalimu tebakola mirimu mirala mujjaga nti wamma abawalimu omulimu allah bwe yali atonda abantu yabatonda nga buli omwamu kwasizza omulimu gwe mwenna muyina ebigere temuli nfunza yadde eriki naye oyinza okukuba omupiira mwenna mugukuba mubulako ki kiki ekibabulako lwaki mukuba mupiira nemugenda mwaseno muli balwadde ebigere bitya muyina embaliga wenna bwewetunulira owulira ndika ne bakuteekako birigi gyekyo naye wallahi we bakugamba nti kale kuba otuli mu pena we bataateeka miti gya goolo gwowokuba bakyuse bateekaawo bakyuse emiti gwokubyengaawo wokubye si mulimu gwo mu mutwe tekuliimu mu mubiri tekuliimu si gw'amaanyi katwati yakikuwa si kikyo okuyimba bigambo bugambo omuntu agatte bigatte naasuna ndongo oba ngoma bwe tokisobola ki kigambo ky'omuyimbi kyayimba kyotamanyi naye omusajja ayiya buyiya ndika tugenda mu kampeyini nti towa basi yako barbara nalya sente mu kaseera katono lwaki tula wakanoga nti wiiki eno tugenda mbya kulonda mp waffe akayimba okalabye akagule si bibyo totawaana nakutawaana totunulayo tye okugwa oguliwa bakusanga olamuza enkumbi omukubi omupira tayiga giramuza nejjambiya n'embazzi n'ogamba banno nti maze nkoze kapito maze golowooza agula ebyo aba alagawa aba mukinjaje enkumbi ekola obukinjaje omukinjaje olugula ejjambiya n'akambe abuuza ebisolo biriwa oyo gugwe ow'ettayiri katonda gwe yakolanga wakutayirira abaana bw'aba musala guvaawo yabuuza bubuuza akalala kaliwa talina munkeka omusawo ayuza omuntu ng'epaapaali naga nti omukazi atagera kuzaala alemereddwa n'atunga ng'asonwa ekkutiya nga talina n'amala ne bamuwa ennyama n'alya oba n'amulemerera n'agamba omuntu anfuddeko yensonga lwaki buli muntu si musawo ekikugaana okuba omusawo kyekikugaana okuyimba ekikugaana okuba omusawo kyekikugaana okugula ejjambiya n'enkumbi n'embazzi ekikugaana okuba omusawo kyekikugaana okugula ennyondo naki n'omusumeeni omusawo tayinza kugula musumeeni na nnyondo kakyobula abatufunye obuzibu buli muzadde buli mwana gwazaala yagalabira dokita allah musiru bwamutonda babiri ba dokita ani anaatulimira emmere tebazimbe tetwagala batafaali banne banasimu omusenyu ogenda okulaba nga sheekhe mu kusiba omusenyu oluva ku ssomero atayikamu za musenyu agwanguya takoowa nakoowa mulimu gwe allah aleke tusimisa musenyu naam tubadde ku bitone tewaliwo allah muntu gwe yatonda nga talina kitone wabula okuvumbula ekitone kimu ku bintu ebizibu naddala wano mwaffe mu nsi ezikyakula abantu batuuka ne bafa ng'ebitonde byabwe tebabitegedde olw'embeera gye tuwangaaliramu wano jja abasajja babadde bakubagana bikonde just kitone kya bikonde
waliwo atasobola kuba ngumi ensi yonna olwali abazanyi b'omupiira si be basinga ssente naye ofubanga nnyo okuvumbula ekitone ekyo noga naye bannaye mu bintu byonna byenkola katonda nziyampa kitone ki bw'okivumbulanga allah n'akikulaga kikozese buli muntu yenna ajja kisiima era kyojja okuyitamu okuba successful naye ebiseera ebisinga obungi tuwammanta biki edda omulembe nga bakadde baffe okusoma tekuliiwo era walabangayo abalina ebitone by'obusawo ne baga nti omusajja oyo ayunga era ogenda okulaba nga abaana be kusoma bikuzze kulimu obusawo omusajja oyo akola kino era ogenda okulaba ensi wegenda ekula omusaayi gwe kubeera mu layini eyo n'obubbi ndowooza kitone si buli muntu nti aba successful omusajja abeera mu kitundu nabba wallahi nga takwatibwa n'agaggawalira mu bubbi mwera ne mukakasa nti musajja wawe agaggawalidde mu bubbi n'abaana ne bakola omulimu gwe gumu gwani kisoboka oba nedda noga nti omwana oyo nti kitaawe yafa bubbi ayina omuzukulu we naye yafa ate ne muganda wa bonna babbi naye nga bagagga olwo famire ffe zetumanya bawangadde nga bo babbi naye nga bagagga nnyo tebalina mulimu gwe bakola okugjako naye gwe atali wa kitone ekyo lwokiyingiramu bw'ogenda kwayiwa okubba okuba y'amagye ng'omanya nti ekitone si kikyo ne bazzukulu boolekanga obalamidde nti wano tetuli babbi emmotoka gye nasookerako yandaga nti ekitone si kyaffe wa arsalnaahu twamutuma adde ku mulimu ila 100,000 eri abantu abaali baweerera ddala 10,000 au yaziduuna oba n'okusobamu 10 n'okusobamu abantu 10,000 n'okusobamu bannange si kintu kitono enamba olejjula abantu bameka emitwalo meka ena kitundu naye abantu abo bakubiseemu musajja ono bagenda okukola ki okwaŋŋanga naye ekyomukisa omulungi fa amanu bonna bakkiriza gwe mulembe gwokka mu byafaayo bye tusoma omuli abantu abakkiriza bonna ne babeera bakkiriza famatta'naahum ne tubawa layifu ne beeyagala olw'obukkiriza bwabwe kyatusanyusa tosa bw'obeera omukkiriza mukamaawo asanyuka ne tubawa obulamu obweyagaza ila hiin paka buli omu lwe yamalangako akaki akaddeke kisanja kino ekigwako oyo n'agenda naye bonna nga allah bakakasizza bonna baali ba amanu bw'obeera amanu kitegeeza bonna bakuyingira abakakasizzaako obukkiriza buli omu ne tumweyagaza era nga omukkiriza bwe yali badde era ne bayingira ejjana bonna naye ssebo naye yamala kakombako ndowooza otegedde ekyennyanja gyeyava fastaftihim fatwa datubuulize twagala kumanya alirabbika albanaatu omanya abawarabu mu kalica yaabwe okuva edda baali bakyawa omwana omuwala era nga abamu ku bika ebimu baaziikanga n'abaana abawala nga baki era abamu allah atugaa nti waidha bushira ahaduhum bilunsa bwe baasanganga omusajja nga agenze ku bbaala okunywa ne bamala bamuleetera amawulire ag'essanyu nti ewuwo omukyala azadde naye azadde muwala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun ekyenyi kye kyekabanga nanyiga n'abba mu mbeera lwaki azadde kiki sirani ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab akalere kakule oba akasambire sambire mu ttaka abaana abawala baalinanga ebizibu byabwe kakati bayagalanga nnyo abaana abalenzi era allah anyumya nti wabanina shuhuda banini abaana abalenzi zuyina linnasi hubbi shahwati min annisa walbanina abantu baagala nnyo abakyala naye mu bakyala ate basinga kwagalamu kufunamu baana baki nawano mu buganda oli bwazaala omwana omulenzi agamba atya nzuukidde talinda kiyama kiri ekyammwe yamaze azuukidde shiriki w'abawarabu bw'omwetegereza n'abaganda akwatagana nnyo 80%. Era abawarabu baga nti banuuna abnaauhum abnauna, abaana baffe abalenzi abaana be bazaala baana baffe bwoya. Wabanaatuna, naye abawala baffe be tuzadde abnaauhunna, abaana be bazadde banu rijalil abaidi, babasajja b'ebweru. Omuwala afulumya buki, omulenzi akola ki, shiriki y'omu. Era abawarabu mu kalica yaabwe okufaanagana n'eya Buganda, omwana omulenzi ye yasikanga omukulu to the extent nti yatuukanga okusikira ne bamaama be abatamuzaala. Taata bw'afa ng'oggyeko maama ono akuzaala aba haramu,
naye bamaama bano abasigadde osigala ogera mu maaso n'ebisigadde olya nga basikiriza obusiraamu ne bujja ne busitula ekitiibwa ky'omukyala ne society nnyingi nnyo kababe bazungu valiyo omukyala teriiwo yadde beeyita tibamulwanirira omukyala bamutwalira bweru ebitundu bye byekyama babyanika bwanisi babakozesa bukozesa waliwo ono Zakari Naik yagamba nti bagita public property abazungu tebamanyi bifa bya mukazi abazungu beeyita abalwanira eddembe ly'abakyala naye kumpi buli sekendi mu America wazuukibwayo omusango gwa rape abakyala bali bwereere babakozesa buli kyonna ekyobuseegu oli waddembe okumukozesa nono n'agula embeera naye omukazi omusiraamu bwamulagirira n'engeri gy'ayambala asobole okumanyika ati zaalika adina yurafuna omukazi ategereke nti oyo mukazi wa kitiibwa musiraamu ekyo kikyagenayo kati bamala okulaba nti omuntu ayagala nnyo omwana omulenzi omuwala kyonziira bagamba mu bacyayina oba abayindi ne bamala batwala mu sikaani ne balaba nga olubuto lwa muwala balugyamu kati olaba tuzeeyo fil jahiliya kati njawulo kino omwarabu yaziikanga mwana muwala jamu kisiraamu mulenzi makula tuzeeyo fil jahiliya ensi etambula visi ya saako gye twaba gye tudda agambye nti abawarabu balina endowooza zaabwe ng'obusiraamu tebunnanyi bali bamanyi bamalayika nga bamanyi n'amajinni ne bagamba nti Allah yakwana amajinni n'azaalamu bamalayika ye ndowooza yaabwe terina njawulo n'eyammwe kwe tunuulira muyina ggulu yazaala nambi nakkiranga mu musoke obutumbavu bwe buno bwabali nakkira mu musoke nambi yajjiranga ku nsi kuno ng'ayita mu musoke bwongo bwe kijja eryanakikakasa nti sebo gyekiri ne bajjanga n'enkoko n'obulo mu ggulu eteri ebyengera nkoko bulo bye baleeta ne batuuka kuno ku nsi omwana wa Allah waggulu omuwala nambi n'asanga kuno omuvubukaani kintu n'amwendako yamuwasa bugasa yamuwa kakati n'abako kayikuuzi ne walumbe ebintu by'ekyumbaavu bifaanaganya ddala ebyabali walumbe n'adduka n'adda wano ettanda kayikuuzi ebyekisiru ensiko yawangalira bweti tebiyingira mu bwongo obwa bulijjo bw'omutegeevu n'omusiru tabitegeera era wakyaliwo abagaa nti walumbe ali luddawa wava n'agenda e Makka kaakati tukyali mu mbeera eyo omuwala wa Allah bwe bamutuusa kuno kintu baalyanga ki Allah musiru wa kikaya ki omuwala we balya busa era namwe ne mukikkiriza era mwakisomanga ente yaabwe yali tezaala teyalina nnume kontinuwasire eyongeri byawo tefaate genda ngaoluka ebintu olaba obusiru waffe saitwani yonna yajja ebitulukira yalukira balire erukira rafu bano yabawo ekigamba nti Allah yayagala amajinni wakati awo ne bazaalamu zimalayika bamalayika baana abawala Allah abuuza faltaftihim twagala abatubuulire babuuze falirabbika albanatu walahum albanuun Allah ye yasalawo kyoyisi ebeere yakubeera nga ye azaala abawala beereere mwe muzaale nga balenzi bokka kikimuna wano bw'ozaala abalongo baba baani ate omu wa Allah Allah ne mukasaani asinga era kyekimu ntegeera yemu byawula design naye nga byonna biri mu ttuli erimu Allah gamusazeewo okukkiriza nti ye mu bwamalaaya bwe azaalamu bawala mwe muzaale balenzi ekirungi kye beeyagaliza ekibi bakiteeka eryani nandiki khalakna almalaikata inatha bamalayika bwe tuba tetwabazaala mu majinni nga twakola bakole naye nga tubakoze bakazi tusobole okubeera nga buli ssaawa tucakala nabo olwokuba nti omuntu ayagala nnyo ekigambo mukazi ne babaza nti Allah yegyali yeekolere bamalayika nga bakazi be buli ssaawa abeera akola ki ayenjoyinga nawo twakola bamalayika bwe tuba tetwazaala bazaale mu majinni twabakola bukozi ne tubakola nga era bakazi wahum shahidun nga nabo we bali balaba waliwo ayinza okuwa obujulizi nti kituufu ala baalo innahum abantu abo min ifkihim mu bufere bwabwe la yaquluun boogera bajja mu bufere be boogera babijja mu bufuki ng'ebya Buganda bwe tubyogera nga tubijja mu bufere bwaba kadde bwe tubala bwa Isihaka bw'onoolya omuziro gwo bakituguza omukazi talya nkoko kati nno bazirya ate balina n'amagezi mayitirivu talya mmamba
bagirya kati enkoko emmamba nagayi n'embizzi endiga baddayi lwaki waliwo obulamu bwe bajja abakadde baffe bakuumirako embeera yaliwo n'obutegevu bwaliwo nga bwebwo naye obutegevu bw'obusiraamu bwe bwajja ne bugamba nti biri byonna musuule mukwate surata ki obusiraamu ne butulaga ebiteekwa okuliibwa nga biriibwa omusajja n'omuki n'omukazi bwe bagamba nti kino mukirye kiba kijja kuliibwa omuto n'omukulu omusajja n'omukazi abasajja balina dizayini yaabwe bwe batta enkoko wali kye bayita enkoko nkulu ate nno yebeeramu obusa okwakasiza ddala nti wamma gwe oli musajja gw'oli ekibeeramu obusa ddala mutuufu erinnya baagibwa nkoko nkulu naye nze gamazima tempoomera waliwo anfaanana hajigawita kalimbwe kirombe kya kalimbwe abakazi bakirya ne bagaa nti taata mwe mutatya biduduma ne bakutikka enda y'enkoko nnamba era bano bakadde baffe baatupangira obulamu ebimu birungi ebimu kiki kaakati ekitugaana okulya omutwe gw'enkoko fil haqiqa njagala mumbuulire enkoko etandikirawa ku mutwe okuba haramu wano we basalira opimisa ki okulaba haramu ne halaali ku nsingo ano baatuguza ekitaliyo omutwe gw'enkoko guli haramu olusingosingo ne lube halaali mupimisa kati haramu watandikira otegerawo oti mawala kongolawo byoya nopima bwoti ogenda okulaba nti wano haramu watati mupimisa kati lwaki tetulya mutwe tabweva kuti omusajja n'alya biriŋŋanya ng'emitwe wali abaasa asula misula ebbaafu namba bano baatuleetera obuzibu abaasa atunda wali enkoko n'azisala abantu kusekukulu mitwe makutiya abasiraamu ne mugano zibuukinga nti bajjajja baaluga tetuzirya israf esi israf islam baatuguza israfu inna allaha la yuhibbu almusrifin Allah tayagala badiibuuzi ekisambi ky'enkoko bakwegamba kikomawa era opimisa kati okugulu kubeere haramu ekisambi kibeere halaali mupimisaaki wali ne basala enkoko ku woteri ebbaafu y'amagulu ne mugiwembwa ne musigala nga muli entula biayi dhambe bamuzeeyi baseetinga bubi era singa wagwawo omugezigezi n'agamba abaasi nti emitwe n'amagulu mbyagala oyajja gejja akawunga tobe oteka mbuteesi nnyanya n'okola supu tolina haramu gwokoze olulimi lw'enkoko luli haramu ate olwente luli halal ebyenda ebbaafu y'ebyenda namba ne mugiyiwa ne muli obubi ebyenda kujjamu bugika kiki kati anjagala ombuulire enkoko nkulu n'ebyenda birina njawulo ki kiri kyenda kikulu buno bwenda buto kati ekikulu okiridde ate obuto obusudde ebbaafu namba abaana ne mubassa ebinyeebwa ne musula ebyenda keno bibuuki ng'otwaleeka agisaaka ne mwonoona enkoko amagulu togalidde ebyenda obisudde omutwe ogusudde olidde ki Allah la yuhibbu almusrifin mwatuseetingirawo ya akhi karim agisaaka bitidde eddiba lye ntebaliye badde balirya balirya kubanga bwe muli ekirenge ku kirenge temulirya ku kirenge tekuli ddiba enjawulo erirudawa eddiba ly'okumbiriizi n'ery'oku kirenge ani agimpa kenda okulekero y'eddiba otwaleeko osiike ekikussa ebinyeebwa kiki eddiba lya mitwalo ebiri limu kukiro mbekasheeka oyubuluza kubiruza neoteekamu obutto n'oyubuluza oteekamu obutto ojjako bwoya ku mutwe mulirya ku bigere mulya morokoni baatuseetingira tugende mma abasajja Allah akaye nti abantu bonna batali ku busiraamu buli kye boogera bufere bwereere buli kye baatuteerawo bufere enange nzikiriza ne Qur'an ate gulaba otyo Allah agambye nti walada Allah ne batuuka n'okwetumiikiriza ne baga nti Allah yazaala ani yamulaba nga azaala Allah azaala tekisoboka walada Allah abaganda bazaaza gulu yazaala nambi abakatuliki bazaaza Mariya nyina ki nyina Katonda Mariya yazaala Katonda wulira kalogiki akali awo Mariya yali tannafuna lubuto kuzaala Allah emabega ensi emyaka gyonna gye twawulira ani yali agikontrolinga Allah nga tannazaalibwa
oli n'awangaala nga musajja mukulu akera n'asaba alina diguli nga ali mu mbeera eyo obwongo. Allah agambye nti wa innahum lakadibun, tebabalimbanga yadde be babazaala balimba abannamaddala. Wano tulina nnyo kali kyegulumiza bakadde baffe, si kibi okubawa ekitiibwa singa babeera bali ku mazima, naye babeera ng'oyagala obbataasa bataase nga bukyalo bagambe bannange bye tuliko byonna bikyamu, ekituufu kiri mu Qur'ani. Wa innahum lakadibun, bajjajjammwe seetingi gye baseetinga gye mwasanga mu nsi wano balimba, ebintu bayiiya buyiiya, ekibagendedde ne bagenda nakyo. Nze nanyumirwanga nnyo okunywa omubisi ogwaffe ogwedda gwe twasokolanga, muzeeyi waffe yalimanga amabidi nga gutuwoomera, bamaama baffe nga basogoza ki mikono n'essubi yezeesenga, naye nga neenyinyala nnyo okunywa omubisi gwe basogoledde muki mu lyato n'ebigere. Oli n'atuuyana ate emabega tebatekozesayo mazzi, ate sebo watuuyana waliwo kye bayita olutyatya. Mumanyi kye bayita olutyatya? Olutyatya baaliira endagala wansi nga bo tebagenda kukoleza muki, ne bakola eryato ery'omu ttaka, batalikako endagala ne basogolera muli, si eryato ery'emiti, eryato erikola obukozi ne batekako endagala wansi. Oli n'atuuyana entuyo ne zimuyita ebundi bujo nga zigwa muli. Agisaaka gayi nga nebige birimu embuuza. Bannange Allah gwazibye amaaso abatakyalaba. Enkwekweya yaabwe mugimanyi. Ogenda mu ttooyi z'abaanaadamu n'osanga ennagisi ng'eri ku kisenge eno waggulu kutu, ate alinnye ku ddaala yatuuseeyo etya? Bakwatamu n'engalo bw'ati n'asiiga ku kisenge, n'addayo n'akuba capati. Gwowuza capati zirumya olubuto, naye capati erumya olubuto. Olidde capati n'ennyongeza. Kyobola tetukyagwamu typhoid mu Uganda, mwefenna tulina typhoid kujja nga tolya capati n'obutunda. Allah agambye nti wa innahum lakadibun, bakadde baffe seetingi yaabwe yonna eyimiridde ku bulimba, tebalina bukakafu ku bye baatuteerawo. Bulimba bwereere, tebalina kitabo, tebalina nabbi, bintu kuyiiya buyiiya. Asafa albanat ala albanin, Allah ye yabagamba nti choice ye yalondawo bawala mwe mubeere nga musigaza abalenzi. Malakum mubadde ki kaifa tahkumun, mulamula mutya era musinziira ku kyokulamula nti Allah ebibye by'abalenzi. Allah ebibye agaba omu, mukasa agaba babiri, ate abasatu babazaala. Azadde abasatu abasaalongo plus abaki era olaba saitwani wejjewaganya yekulekeremu mukasa. Allah agambye afala tadhakkarun, abantu tebaliimu kasobola kufumiitiriza ebintu ebimu nga wadde ofumiitiriza ng'akikaggwa bwagambye nti omwenge kale guugwo tugula biti, naye agusogodde envunza ng'ayina nnyingi, akwekweya atya atatwala mazzi, entuyo zino bwe zifa egindi zisibirewa, ebyo byonna amaaso tegabiraba birungo. Kale kwekwade muka gwakye gube muka toyinza kufumiitiriza bukaje buva n'ebirala n'ebirala. Am lakum nandiki mwina sultanun mubin, waliwo amaanyi ag'enkukunala ge tutamanyi nga ge musinsiirako okutubuulira bye mwogera? Tewali. Agamba nti faatu bikitabikum, bwe muba muyina ekitabo mukindeetere, kubanga ebya Allah byo biva mu bitabo. Qur'ani weeri, Tawraatu weeri, Injiri weeri, Zaburi weeri, mmwe ebyammwe mubijjawa? Mundeetere ekitabo in kuntum sadiqin, bwe mba nga mukola ki? Nga mwogera mazima nti ebintu ebyo bye mutambulirako bye bituufu okutambulirako. Waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, abantu abo abafere bajjajjaffe baatuka ekiseera ne bateeka bainahu wakati wa Allah wa baina aljinna, ne wakati wa majinni nasaba, ne bateekawo relationship. Allah alina obuko ku majinni yagawasaamu, era bwagawasaamu ne bazaala amajinni gazaala ki? Bawala. Abawala abo be bamalayika.
walakad alimati ljinnatu amajinni gakimanyi bulungi nti tegayina nkwatagana nani na Allah innahum la muhdharun era amajeemu mazima ddala gajja kusembezebwa awali ebibonerezo singa ddala nga gayina relationship wakati wa Allah nago olw'oluganda olwo oluliwo n'obuko obuliwo yali gatidde ku liiso n'atagateeka mu bibonerezo nga bw'ottira ku liiso omuntu wo naye sikiriiyo majini gakimanyi tigakuteekebwa mu muliro kubanga tewali kolagana wakati gonani subhanallah Allah erinnya lye litukuzibwe endowooza ze muliko zonna za bufere tumutukuze nga bw'ateekwa okwogerwako amma yasifun tumwawule n'ebyo bajjajjaffe bye balombojja byonna biki bikyamu illa ibadallahi almukhlasin okujjako abaddu ba Allah abannamaddala be bajja okutukuza Allah naye abatali abo bajja kusigala mu bubuzi bwabwe ne bw'omunnyonnyola takola ki balina amaaso niyo tebalaba balina amatu tebawulira balina emitima tebategeera era bagenda kuwa obujulizi tilaw kunna nasma'u singa wallahi twalina amatu au naaqilu oba singa twali tutegeera ma kunna fi ashabi sa'ir tewali alingidde muliro sa'ir subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhanaka